wange nali bagambye ko mutongoza kino bakiri buli wambuuza kiki basogerako abagamba yongera buli kimu kubanga munnamawulire naawe Katonda yakuwa gift osobole okutambuza information abantu bagifune. Nze one thing I can't live without is information. So kyobalambawo ekitiibwa ekintu ekyo kankyongereko ku lunaku olwokusatu nga tuli mu lihazo nafuna ne baŋŋamba nti bakusaavinze konzaani era asaavinzaani tubagenze bagee basaavinga omuntu ku ofiisi konze nti olwokubiri balwakusatu tebamusaavinze eki nti Luuba agamba yagulako sho tewagikola. Luuba teyabadde Luuba, waliwo amaanyi agamuze emabega balwanyisa nnyo nfuna bulungi Luuba waliwo amaanyi agamudde emabega. Luuba contract ye egamba bweti yangulako sho nga yaŋŋamba njagala kutegeka sho ne mugamba sigenda kubuuza sho nze njagala kukola festival nga nze nkimugamba. It is on record. Office yange ejjudde zi kamera fotegimba naye it is on record. Ne mugamba njagala kukola festival nanga kiba kitya nenkimubalira munangamba kinene nzikiriza nkikolere bwereere ofune mulinnya. Ne mugamba nedda ojja kumpayo emiliyoni 14 sobole ozikozesa mu rehearsal sobole okuwa abaana bange be badansa be baani nga saagala ssente naye nga njagala kikole nga kitandike. Ezo ssente nazimusaba nti size nkitunda naye nazimusaba kubanga nina okuwooli okuwona okusobola okubeerawo. Ne tuwandika contract ya miliyoni 14 nampako miliyoni 4 ng'alina okumpa 50% before the show. Twagenda okutuuka show ebakisopinga ebula wiiki nga sente zonna nazizayo mu rehearsal na buli kimu 50% katanagiweza. That is breaching contract number 1. Nenze sakifamu show ne bagistopinga by president by covid. Mu contract eyo mulimu nti nno bw'wabaawo bigwa bitalaze kabenje kufa kulwala tewali anenye munne. Covid sinze saamuleetako sinze president yastopinga ebintu bino awo kibyawo. Ekyokubiri gavumenti yayita bapromota abali batadde sente mubayimbi ne bakompensatinga. Mpulira nti yaweebwa wakati w'emiliyoni 600 kw'ebina mu Amerika mwataano bw'aba teyafuna 600 for sure ebina mu 5 yabifuna era nga bwino wali n'abamuwa ssente we bali mode of payment weeri teyampa balance wange zonna yazeetika n'azitwala. Yali akateeka mu share kinene nnyo miliyoni nga 10 kubanga yali tana bookinga byuma yali tana booking feni yali yakisasulako haafu omusajja bamuwa ssente teyansasula. Mu contract mulimu akagamba nti bwaba obuzibu bwonna obubaddewo nga temunagenda mu kooti musooka ne mutuula. Ebyo biri mu contract nsobola ejjo bannamawulire mukisoma. Ekigenda akati contract nga mugiwulidde saleetako covid bamukompensatinga byaba bitya. Ekyokubiri natandika okukola sheno okugiranga mu mwaka myezi 8 emabega ne tukola tuwa. Lwaki teyajja mu tuwa nagistopa? Lwaki ajjanga ebula ennaku 4? Oyo si politics, ebyo si byabufuzi. Kakati engeri gye badde bansaavinga ndowooza nyina ogenda mu kooti naye ensonga eziri mu kooti tuzireke kubanga simanyi nnyo bingi katukirekere kooti naye nga we tuli naye nga bwe kunnyonnyodde yeyo embeera mwe tuli.
oyagala omukolo gw'ogwenjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo kankwanjulire ba King Montage Photo Studio fe bakafuluma okukuba ebifaananyi n'okukola vidiyo. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala fe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo. Tusange bannankulabe ku bitaala ku Prime Tower Level 3 Room D04. Okumanya ebisingawo tukubire ku namba zino: noti 7 noti 2 emu noti 4 emu 25 oba noti 755 3 731 oba noti 777 noti 23 4 noti 5. King Montage Photo Studio fe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo.